banne network nemesezeewe mu sirwich ngamba omanyi Junior dewo wosobola bannange olunaku lulamba tubadde ku mbozi za Pallaso na Alien Skin nawulidde nti Pallaso weetonze naye Pallaso biki byobaddeko wagenze n'okuba omusajja tumanyi omusobola kati ate omaze weetonze lwaki mutukozesanga ebintu ebyekisiro Pallaso kati omusajja wabadde okuba waaki nga mubutuufu tomusobola okutte essajja olikubye tulowooza nti omusajja wamma amusobola kumbe tamusobola kati Pallaso ovuddeyo weetonze kati wabadde okuba waaki in the first place wabadde okuba waaki Alien Skin ozzo tukozeseza vidiyo ez'ekisiru toddangamu kuba bantu bootasobola Pallaso tobiddangamu ebintu ebyekisiru ogenza otukozeseza vidiyo ez'ekisiru omusajja omutidde ffe tubadde tumanyi nti olutalo lukyeyongerayo nga tubaze live zaffe 5 kati weetondedde waaki tubyakisirusirwa lwaki tokopa muganda wo Kamiliyoni n'akuwa ku bubaddi Kamiliyoni ye kabaka w'obubaddi wano Kamiliyoni akubya abantu wano ye nga teyeetonda bw'obanga Pallaso oli wa mutima munafu toddangamu kutambula ntalo Zotasobole musajja gwe tubyakutusiriwalirako wano kati wabadde okuba waaki tuzze Pallaso tukuwagidde twewaddeyo tukuwagidde Pallaso ate omaze weetonze toddangamu Pallaso kuwakulanga ntalo z'omanyidde ddala nti ojakera ku makya weetonde naawe saa bintu bya kisiru naawe kati ffe otuleseeyo otya omuntu nakedde ku makya kola vidiyo nvumye Alien Skin Pallaso nkuwagidde sisobola saa okwagira abantu bannafu wano tuwagidde muganda wo Kamiliyoni ng'akuba abantu Kamiliyoni teyeetonda kye mwagalako kati weetondera ki Pallaso buno obwana buno bwakayiga naawe enjaga bwekuba bwe bukwetondesa Pallaso simanya champion gudi Pallaso tuswazizza nnyo mbusaka Philip Boss simanya king of the east oli katiitizi nnyo naawe Pallaso kati obadde weetondera ki Pallaso omuntu wamukubye simple twade tubayi tufunye omulwanyi waffe Pallaso kati odduse weetonze mbu forgive me toleetanga butengo bwo Pallaso mu ntalo nga zino bw'oba oyina akatengo tukuwagidde Pallaso kati lwaki wakubye omusajja nga tomusobola lwaki wakubye Pallaso Alien Skin nga tomusobola kyenjagala kyokka Pallaso ombuulire mwafamireyo nammwe mwabaaki mutuwagize ebintu ebyekisiru mumaze mwetonze kati ffe otuleseewa Pallaso abawagize oluddako kubanga abantu b'osobola bw'oba Alien Skin omutya tomusobola kati wabadde okuba waaki nze toddangamu kuuteekanga mu bintu bye bya kisiru bw'oba onoonya busita nti buzannye naye obwo obutiitiizi Pallaso bw'oliko sibulabanga mbwa muvere sole nakubye sigendedde twaliza muli tetukyali tiimu Pallaso twabivuddemu ketugende tuwagire Alien Skin ayise yakusaana kuba ebyo ebibalabe ne weetonda tonda ebyekisiru Pallaso weetonda kuki wasaani omuntu wamukubye so naye akirabye wamukubye omupiira gwagubadde waggulu nkedde ku makya Pallaso nkoze live nkuwagidde kati omaze weetonzo ndeseeyo temutuononera mirimo nammwe namanya tubadde tumanyi mugenda kulwanagana wiiki nga namba kati story tuzejjewa kati Pallaso story zetugenda okwogerako tunazejjawa butiitiizibwo nze siwagirangako muntu mutiitiizi sagala muyimbi mutiitiizi bw'oba osazeewo okuba bantu bakube nze kyekijagaza muganda wo Kamiliyoni wano Kamiliyoni yakuba abantu teyeetonda netuvayo netugaa Kamiliyoni talina gwe yakubye gwalirabeeko lwaki towuyigira ku muganda wo Pallaso engeri gyazanyeemu obubaddi over the years okutta omusajja Alien Skin omukubye
ate omaze weetonze kati butiitizi nabaki mbu king of the east twala eri saintu ya kisirwa nze muba mumpa ebintu byammwe by'obboogerera beera ku kintu kimu wakubye simple muli mutiitizi nnyo kati buno obwana buno obwekubye obuyaga Pallaso bwe bukutiisiza bakulumbye ekiro ne tusindika amagye ne gabakuba tebakulumbye ew'ekiro ne babakuba mpaka eri mu Fancon Forest gye basulira ne babakuba sagala nze muntu mutiitizi naddala ng'owakudde entalo nomulowooza singa ffe twali batiitizi singa tumazeeko na social media kati ali emisikini wakubye waaki nga okimanyidde ddala Pallaso tomusobola bajja kukuba ebyo ebibalabe Pallaso bajja kukuba ebyo ebibalabe ng'owakula entalutalo zotasobola tukedde ku makya tukuwagidde kati obituleseemu gwe weetonze omulundi omulala Pallaso kuba abantu b'osobola bw'oba omeze akatengo ng'omusajja wameze akatengo tugambe kasi ali enisikeni yakuba n'akugjamu amannyo Pallaso kaki ekyamazima ddala Pallaso nabadde ku saidi yo kati nakyuse ali enisikeni ajja kukuba Kamiliyoni tayinza kugamba weetonde simanyi Pallaso ani akuwadde magezi gakwetonda naye mafu omuntu kuba omuntu omukubye ensi yonna erabye omukubye Pallaso geemu eno gwabadde agibadde waggulu naye keweetonze bwoti bali babadde bakkiriza nti obakubye Sigera ngera tebalina kukola kutiisatiisa magetugira diyeta simabiki Pallaso nkoze bubi nnyo tewandyetonze kati toli king of the east oli king of Katanga Pallaso nutukoze bubi nnyo okwetonda tiimu yo girese toddanga mu Pallaso kuwakula ntalo zotasobole simple nyenze